Na video jenda bera Miles Ramiti. Mozo wabijja kola video yange. Siri chaliwo nnyo Miles Ramiti. Na gyo ogole ebintu ebekisirusize kuvadda. Siri chaliwo Miles Ramiti mwana. Ne Miles Ramiti genda kukula ina sijja kutuula wano sirike nga nkulaba oli mu zone ya shoyo omusajja ono mwana. Fe tugenda okulaba Bobi Wine twagala twempoweringa kubeera na messages zino nga zayogera. Tujja kutula limbusati bwe chitalo bwe kisirugwe mazili Miles Ramiti wasomera olinga amatako. Ode kushya Bobi Wine utoko kunafuya omusajja Bobi Wine kyabuze mgwe mazi. Miles Ramiti tafa ikijo tende ku music industry ya Uganda obera mbajja kuita yosibo usabiriza nakati nejo kutakati kasokoza amanyo nakakusura ododa mlo kasokoza nawa amanyo kwe matako kudawo no manyira Bobi Wine. Maybe endabe ne Miles Ramiti wegerezo genda kuletera abantu obuzibuke kutonderetera buzibu. Abayimbi bojubisa bwana kushobo genda bweto buzibu nyatandika okudandika okuzoko okubiraka buli gojubisa gwe numba Miles Ramiti nkuoni ngatogeza ndabe chishoje chibachi baita chikona ngo limuzori ya sheno togeza no manyiro mukulembeze wa figwe Miles Ramiti gwe mazigu wavane yo simanyi 40 poto gwe mataku wasoma chongere ku music industry cyo izo kuyamba Bobi Wine gwe mazi obuzibu Bobi Wine bayata sura Bobi Wine mere jaina ya kuwambwazi aine mwaka 15 zema chefa nebo Solomon wamlabiye ngaye kwani kutine cyo tugamba twandira be Solomon ngayi azina ngachita waji manina ba Solomon ngayi bibyo musika Miles Ramiti cyo izo kungama gwe mazi mbona fuya sho kugabe nabe first star ninga azina bali muchungi abadi abadasi musanyofu emmere Bobi Wine jaina ya kuwambwazi talina sura kuita bwa kuwemmere yobwe gwe mazo iza kuyamba chibwe kole ya Bobi Wine wamusanga star ukira mwongera ko chigwe mazi Gena Mpolo Ramiti. Gendera dana Mpolo Guramiti. Ulizo musone mbeze wange. Negwe artists weyogere ekintu ekituufu bajja kifuna mu love. So mukozese music wa mwana okogera ekituufu. It's a pleasure hanging out with fellow artists. Era naffe twagala tubayimbire mu kana kayimba bakaita situka tutambule nawe joli situka tutambule. Njala gwe mazi. Gwe mazi Ramiti osokulia akayimba ko mukulembeze kange na buli kyakoze ngenda kikumenyera segment by segment. Nubalija situka tutambuli. Goda mo kuyisa mo mukulembeze wanga amaso bano tako kwefula mu show yango jwa analysis yo kujina fuya. Molwe cyavu se mugwe mazi tokola ngakona lumbe. Tokola kona birthday party banga libade ku TV mazi. Obadoli yao sio majo futa katika sokoza amanyo naye kusokoza agagunga mazoka sura wali. Gwe botako manyire Bobi Wine ngiza mukatako okigwe mazi. Ulira akayimba kana. It's the vibe. Welcome to the Freedom Show. Ladies and gentlemen. Vamos ndiyo kuwo busente sente njagalo bo manyira ku uli Miles Ramiti ulaba. Vamos ndiyo kuwo busente sente bwe kisiro obagera gula nekitai kati mseni bagiro kuwa bwa kisiro gwe mazi. Tambula nangu bashote wajitegede ngenda kujikudira mu yonna wano. Tambula nangu labe kichentegeza kibaita kilasi. Mwino obuzibu busente bisinga mwino obuzibu amaani nnyo. Nakula bo promoting ebintu bya Buchamani wano. Ngagiza okuba ku byalete binafuya mu kulembeze wange bulimo bwa gune kukona. Damu bana abantu byo kikole bisime Miles Ramiti Bobi Wine ndaga kona. Tinaga kona uso imaze so kugona mu sense ubizi. Goli mazi ele tujana kufuga. Koma nnyo kwasomerawo. Kati genda maso ngo nyumira shiyo yange nange. Eno shiyo ngikoledde gwe mazi nzige mbakusange kwa baba ina kubebye ebinyu. Tona usozo yana address ngoda omanyira Bobi Wine msete zali natasola kuwanguzi atali kuwanguzi. Nichikubulira Miles Ramiti banga lyo maze banga ngo osabiriza Bobi Wine omusa besente mbuso nyimbo kuchichuizo promote ya Bobi Wine first of all gwe mazoga zo kujokola ku TV Bobi Wine wende ya star kichugiri kwenda ku Bobi Wine mode ku show ujyo kube okube gwe mazi gwe musebe na kutenga musete yacho iza tukola gwe mazi zenkubulira Bobi Wine sende za ina za kulisa Germany Shepherd za atunde waka sigwe mazaji asabirize mmere mbajofule utayo tambulo gendo zunga zungo lyao mazi binachobye kwede gwe wazaro omukazi nzija soko tambule nange gwe mazi mukona
kumenyese naye nga temanyi munywanyi nawe kukumenyese abantu eyo gye mpitira bayongobedde bye basuubiranga byawukana ku bye balaba era abalala bo ne babyetama banyigirizibwa ne babulako gye balomba baabwe gwe Miles Lwamiti jana kusomesa gwe matako kino kye tuliko ono temulimu na ka sound track amuka auto tune ono tuli kulukoba kibaita live gwe mazinkubuli ebyo byogende wabebe kulu nakuwa bikeche byadiba mbogende mbakuteka musi ba setting buzowe na kutuza wakuwa bya ice cream mbo icing baking ebyaga gedda ebyo Bobi Wine abiri ne mboze taisobera kubiya ze kugambe Bobi Wine tayina senza ajja kukuwa senza ina za kulisa mbwazi tambula nangi gende wabebe kulu sabize bikeche ebyagaga tuina budde bulinga amazi mbona unafuye shugwe mazi kali kakuze Lwamiti Gosi go tegerera abantu ne balaba kwadeka emitondo y'abantu ne balaba Bobi Wine gosi go joko kubera ngo bategerera gwe mazi uzeka TV kwa kona toina na insurance mazigwe ne wofa nkulira Rise Lwamiti no bofenkera bona ofuna accident ojja kufanga amazi uli insure digwe mazi mudawo modembo sho alwecha tewoli kyabuze tebakusabye tebakweta Bobi Wine does not need you ononya kasekete obononya kisaganda winzo okwekwatira kwati kisengenge kisedere ubera obufune mu kasete mu people power tetugaba sent okuyingira bwerere ofuluma bwerere buli muntu no message egende ku buli muntu Bomanyoli TV presenter oli mu namawulire oli muntu ye na activist mbo osubira sente mu people power okuyingira mu people power oyingira bwerere ofuluma bwerere mbugenda babi akwalizi ndaba Solomon ngazina alaba kitawe bweraye mazimbo okuba comment Miles Lwamiti mizo bivuka binyaga kusage kapanku kubize okujja mune kumija busima yokola ku TV kukuba amazago ngambule no kuambula gwe mazi mbona uyokola ku president we bwani Miles Lwamiti agoya kumukulembeze wange gwe matako ulika TV kabo ukulira na mulukubo bed space tuyina office ukulira mulukubo kuya ko meza bobo interviewing abantu ina office gwe mazi myaka jigenda kutena chiwali okoze budagala sikukoze kole zipapo pate budi bwe izabula ba TV muri musere mukola papo pate bufuna sente ulya omezede ebyo ya matako tuyina kisende zofuna ku TV muna oda ku Bobi Wine omanyira ani gwe mazi todanga kumanyira Bobi ngula bagamba ekitu kibunga ntandika gundi nabagamba ngena tamba ne kyagulanye paka mukalulo naba mugenda kwegendereza wono pesa yemujjo okujenga lizibu nnyo nja kusimuke pisa nziramu ntambale kyagulanye paka abiri mugumu paka bwenka sura akaluwako paka tukasura tukalonda obaka scientific obaka ati paka kyagulanye biri abiri mugumu muino okwegendereza nnyo na Lwamiti ino okwegendereza nnyo n'abayibi kastanzulo omuyimbi kwagala okuyisawo ng'onafu ya kyagulanye yajja kusanga obuzibu tugezaako n'onafu omukulembeze w'abantu nga laavu yagifuna ku bantu gwe mazi ofuna emitwalo 5 ate emitwalo 5 okondakona gafuna kuba mumaze kukuba lugalo gwe mazi nga nawuddawo omanyira Bobi Wine mazi gwe ofuna emitwalo sira tugamba ofuna emitwalo omanyire Bobi Wine nga nesente zofuna embwa za Bobi Wine zisobola zirya Bobi Wine budget yembo ya Bobi Wine zirya almost akakadde mnaku 2 gwe mazito sona kufumbena gwengiza akakadde ugenda ku promoting ni Miles Lwamiti nasho izo promoting ko muyimbi no sibo kubaba upcoming amajao ndayo no balimba limbo wazala mukazi wa Amsterdam mwega kufuna ambapulo mukazi nakubuka uyo mukazi wa Amsterdam soje ndalimwe kubaza sikuwaga singa chenkweta zegwabe noja mabulayo wali kusanga ja kukubankuti aneke tibonyeze pese cha mugwanda wanalisi ku Bobi Wine busyo yabadde kula Miles Lwamiti amazi myaka jigenze kutujja kwa sokobera ku TV nacho wali ofunyemu ndebeka TV ndabi wanongo nafuya sisa ndibadenga kwa video ndebe wanongo navinga kati no mazi story chimwana muna unafuya achi Bobi Wine yakumase dani magic kwali zibambwide story yabo osibo ovuga kabalo kugenda ku Firebase imbo sabase bakumadase kwani yogaba mugenda ku breaking up Bobi Wine nzo Lwamiti benemunja kubona abantu bana babira mu media kati Miles Lwamiti wabira okuno no designing ekintu kigamba mugenda fula Bobi Wine sita mugenda mufula sita kuchi mbu wakubira ukune kulolo ensinga chama nekinga Bobi Wine edda musiba imbogera kufuna Bobi Wine sita musiba bakuteka ku Peru kabereze kenyini pengi sinde kinze kula ku Bobi Wine yansudde atenga nze masanyaraze ku internet nzira munze transformer
bonna bujja kubuda bobo matako nenze transformer bujja wange masanyalaze nze transformer ya kintu kyetukola naye nze nkubulira omu yeka yannemesa mu kaliya yange weno wemba mujita kaliya mu blogging is a kaliya yeke yannema yali Bobi Wine gwani mazinga ne penge yakiza gwe matako tayana na office ndakutera obukulwa Twina deodorant mu nyumba yo sura mu nyumba yimba mazimu nawo manyira Bobi Wine mu nafu ya show nawe ndeka miewu nko miewu tambula lange gwe mazi mulokuzanyiremu kulemu katoso ko wulire bade zigulira chali wange wana Freedom Show Nje wandi badolombera kibera kizibu okufuna yobwenkanya ugamba tosikala wansi yensi bwe kusula situkawo mangu tutambule munsi teri kyangu lugendo luwanvu situka tutambule emera emalamu amanyi naye tobowa tugende tobowa tutambule luwanvu wetulemerako tutuuka yimuka tutambule the tough must get going, especially when leaders become misleaders and mentors become tormentors. When freedom of expression becomes the target of suppression. When democracy becomes impossible. Necessary must be done. Emyaka gibadde mingi n'okunyigirizibwa nakwera kubadde kunjiboyi n'ensuubiri badde lingi nga tusuubira nti oba embere nakyuka mu waki kati kyenzu gwe wulira omusajja nga ayimba okire ku bakyo ngambe tipenge jogedde bubi kizuwa kyenjagala omuntu okwera gwekyana ndafuya gundi y'omukulembeze wange gwe wuliriza omusajja bw'ayimba ongerambe embalawo ekyabuzeemu mulimu ototuni muno William Message ndekana amazzi yamunange eri mu mikono gy'omwenyini kubanga oyo gwolina omwesuubi amazima naye alirina mu gwesebo kale gwe buli mwona okwayimuka otambulirewo ebisoto byekubireko mu kkubo manetudde mu mazima wulira akuba lukoba akuba live akola mu kibo nga nyumba zake na kumazisha na katatuzi bike mu nyumba talina changu ekigana mu nyumba yomataka afune emitwalo 5 kadala omanyira omukulembeze wange mwaneka pinka video nkabe ngana nabandono mazimu uli olukoba banona gati okwamamanyi balabira kugwe abalala obugobe bwoyitamo naffe bwe tuyitamo naye tulemerako alwe tunamalako omuliro gutwakira mu kusinga gwe tuyitamo gwe buliwo gwakuba kuyimuka ngale situka emera emalamu amanyi naye tobowa tugende tobowa tutambule oluwanvu bwe tulemerako tutuuka yimuka tutambule emera emalamu amanyi bino tabiri moto tuli wabu spice genda mba spice dana bo genda osimanyi spice dana bo sibo sabiriza gwe mazi mbogena manager roja ule bakutya ko simanyi bwe kigere kyende olo tebuli mu auto tune no siba spice tebuli mu tebiri no siba tali nzira mugero siba tali nulukoba shuyabuzemu olinga amazi yabula mweti sakyo mada Temuli mu byuma byonna bwate mutotiyoni kakoba kenkuba ate n'ekirala gwe namiti genda kukulya ekintu kimu namiti ne banna abalina endowooza ezo nti bwagala okunafuya kankusezeko ekintu kimu bw'ogende wa Bobi Wine wo saawa zino tewasa mukazi okubeera nga labirira mbwa Bobi yamanya yeetaaga embwa nagula embwa ez'endala entuufu ziri mu bbi era zibeera n'enwe jamalishe polisi bulaka tuzimanyi Bobi tabanko musu yakimanya nti embwa nnyingi
Walweza ambale engoye eza polista ngizibira mu mibiri gy'abantu. Yasalawo n'agulira ddala embwa ez'okulabirira si kubeera bwe asembezebwa embwa. Tolina first son. Wamulabe ng'ayimba zina amazina taata we mugoma. Taata we mudogo. Tolina ky'oyinza kudimba nga Solomon musanyufu gwe matako. Kyo nkikubuulira. Gw'olina n'omwana mazzi. Omwana gwe wazaala wuno wano wamwegaana ali wano Amsterdam ali onoonyamba. Omukazi n'akubuka n'akumba empapula. Omukazi waaliwa. Wazalamu abantu olabirira mwana we mwana wali mu Amsterdam. Omukyalo oyo Omusiraamu. So yebiyeje uno mwana mu Amsterdam kibuga kya muganda mto wange musiri kiwone Windows alo omwana ne wekyanga kyanga biki neze nkubulira Solomon wabanga musanyufula miti neba no gwe mazite muinaawo teke niyo nale muinza tutwatira mu of temusobola kutufuga speed olwensonga Bobby yadiba nyanja yetaaga embwa yagulira ddala embwa entuufu kino kikubulira Mumuli yao mwambale mbwa mkoeza polisi tamasu mukuba obuzudi suudi nenga muona mibiri gyambwa munonya magumba na kutaya ya munonya zikandi Bobby bide bitanda Bobby yashimanya mbwe je muri people like you exist nanonyeza jamali shefa de mbwa unyirize ajirisa nonyama kali goje wa Bobby mbojo chadde no bobulevu bwo kuchimumpi soti ambe Bobby akufumbira mirego maziwa somawo Muje no chera wa Bobby Wine simwe ba kutereke mbere Bobby Wine gwe Bobby akutereke mbere wasoma wamazi tudemazi bwo soma Tuile ku first lady mbere akutereke mbere Gwe Bobby akutaya akutereke mbere gura miti gwe yavasi manye 40 gwe mazi Mukazi womo wanda kutereke mmeninga wazaso Deha nawe Mbaba zilina baline mbwanga 15 zili mulusu Bazi wache zisingo wagala Gema gumba Tosola kubeera ugo kubiria nemba zuwa musajja mnawa kachaya kulia Ngubulira chino Gwira miti miles Wegeneze ogenda kusanga obuzi Ngenda goberere emirimu gyokola Tebada sikuwa bude kuba majigu oli mazi Nze kwemba president bangu wale tolimu Nengenda kuwa obude Nenge zeko okulaba omuntu gwagala okuyisaawo munno omusudiyo yagenda okusanga obuzibu ngenda kumukuba ngenda kumuletera kwamba jo inabo yagala okuyisaawo zengambe ebyosibe zebali baje osiba wazuwe ne Bobby Wine bebe kulo mwagala nyo story team big size bauti yako mukechikecho wechisiro obutayinde sewe buli musewe mu baking gundi alinga limne gundi ebyo Bobby tali mu grade za kugira 2k boto indasiriza chenyeje kubije tuwe chikubije Investments zao kana remiti yosiba. Bogera mu garage babira garage nga muri beke ye back ye bajita uta beke ye beke eri ati mwe batundira. Bobby Wine kwa garage katono nnyo. Mubira mbuke ekyo bono okubiba jagalo bwa bukechi mbakulisa bwa icing sugar zibakulisa sebe bikoze bya. Bobby Wine ready yavao obwo ka garage bozo na mwatundira bukechi. Bobby Wine ateka mbutesi just na byuma bya bandi ye. Ateka mu malobo. Ejo siba jiba kuteka mbi warehouse mbo lya cake utesinga mbo flavor testing flavor mbo icing cream mbo yudi gube mbo ice cream sima sugar sima mbo flavor chocolate haga amazi Bobby nga kuteka kwa page bozo indasiriza chenyeje busaba tonje kumulaba inkubulira rasta boxeja kakolamu ebanga ute ku TV gwempayo byekizambe emu uza twali bande kwa miti kubanga byo sola kula show mwaka no bango funa senika budagala si wakache bukola Budagala swanga busiba bukola zisho na papo wabo ukativite kuli sende bukola zisho ne bufuna kye bukola ne gobeera omazi olokuzane ku shombo eri akuletera sende obeera uzumo linga nkugambye nze kenabuka gwagala okuyisa wajja kusanga era abayimbi mwegendeze buli atale pese wara miti miles mugenda kusanga obuzibu nja kubakuba uli olukuba Simichagala kuloga video zange kyo kimazi. Zara mbana cheyombe kende bagulira ku Primo. Zinabire bwana ngavuga Primo. Sejo mukuru vuga Primo. Ulio. Ati zijukiza we eye kubangiza muganda wange kugamba situkirawo. Tulina omulimo munene gwa kununula Uganda eyesimisa. Abalinda wo batosobola kuduka. Wachirengo tambula bo batosobola kutambula.
wakiringo yabula kuba tosobola kwagula wakiringa wewalula naye kyonna kyekiri sigala ng'omuvinga tewali mirembe gye bagenda kuleetera waka ku sosiyo oba toli mu mativo sano kangule ku voisiyo sigala ku kosiyo naye manya right zo tolema kolerera uganda gwezimba gwangalyo wadde nga bosiwo teyali wa choisiyo gwezanya patiyo kuba gwangalyo wadde nga bosiwo teyali wa choisiyo gwezanya patiyo kuba lino gwangalyo wadde nga bosiwo teyali wa choisiyo gwezanya patiyo gwangalyo wadde nga bosiwo teyali wa choisiyo zanya patiyo kankwanguye mutwale wali ebinyuma. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Alone. Stand for the truth, you stand alone. Nze musajja eyakkiriza nti waliwo amaanyi g'enjawulo kyongera kibagamba nga era vidiyo eno mu gisevinge. Nze nakkiriza nti waliwo amaanyi ag'enjawulo muli bye tukola. Siri musajja nnyo asiiba mu kereziya nendakiza waliwo amaanyi ag'enjawulo. Ojo omusajja Bobi Wine amaanyi g'alina agenda omumwesimbamu agenda kusanga ennaku. Bonna abasajja babbebekulu bakamiliyoni mbalabye bakoze ku kasente balinamu okko ku kaseera ne baagala banoonya bwe basuulirawo tawulo bagambe nti bavuye kulidde okuyima nti basobola. First of all, politics bamwegyeteekamu bwedizibwa kuba nti balaba munnaabwe yayingira gavumenti ebakozesa okubateekamu ku kasente ninga tuzze mu mazima amatuufu lasita. Akasajja ka Bobi Wine yakabalira oyingira polisi yakabalira nnyo katege kalinige gye kabika industry yonna baziza akubya adungu ebbanga lyonna akuba gita. Get this from me. Aziza zya akubye gita obulamu bwe bonna mukubi wa adungu. Essaawa zino yakubira muzijje kaki n'akubanga ye tewali kintu kisanyusa Azizi nga mukulembeze muyitira mugamba gisune ku show ya freedom. Essaawa zino bw'obuuza omuntu asinga okubeera ng'awulira essanyu kati yasemberera Bobi Wine. So si yakwagalako kone Bobi Wine ali ku muto gwa Bobi Wine. Yes, my president one phone call awena ngamba kiri kitya mutaba ne mugamba ABC sisobola kukkiriza buli maziku yetawo. Shi nje kusibuka episa paka mukalu nosanga TV station radio mu Galaxy mbwe discussing ambo TV mu promo simanyishi yo mukulembeze wange abadde recorded muganda wange tituwaze kulaba show yabaye kulikoded oba bagi recording ndoba nedda tuwaze kubeera entertainer kubeera nga tuwulira obubaka omukulembeze bwaffe bwatutambuliza. Nze Bobi Wine okubeera nga yesimba ku Museveni nabyenzudde asobodde okuextracting abantu bemmanya nti nno bano nemmanya nti ono yaleka yayonka mabeere gambwa. Okuva Bobi we yajja ntegedde abantu abayonka ku mabeere g'embwa nenge gye barizoningamu. Nze sazze kulaba Bobi Wine oba show yabadde live oba bagi recording dda. Nze kulaba kigambo kyatubeera nga ayisaawo ekitulyowo omwoyo ekyo Museveni kye yasiba edda tayagala kiyitewo. Museveni tasiba nko Bobi Wine ku recordinga video oba ku recordinga show oba ku performinga show yasiba message. Nze bwenzija nga Bobi Wine amfiriza yakadde tonyumiza oba bagi recordinga busabala mulinga amazi. Nze kulaba message omukulembeze wange gyayisawo eri omwoyo gye musinga okutya yensonga kimugidibetingako mbu yabadde recorded yabadde live muli mutu obudde lwaki mumuwa obudde oba si wa amaanyi. Lwaki mumuwa obudde oba si wa amaanyi. Nosanga TV mbu radio munamba mu Galaxy mbu ono gundi wundi agabe mushabadde recorded muganda wange abantu tebabagadala kumanya gasiya wa mwe abadde recorded eyo ndowooza ya chana kito eyo ndowooza ya muntu eyawonka mabere gembwa kuba omuntu eyawonka mabere g'omuntu akimanya nti ekyaziisa omuntu okubeera nga atuninga kuyisawo obubaka obwo Museveni bali asibye ebbanga. Tukimanya omukulembeze waffe ambadudde ebbanga nga omukulembeze tebamukkiriza ku message eyo okuyitamu kuba omukulembeze Museveni gwasinga okutya. Nzuddawo nonyumiza amazigo mbusimanyi TV gundi yabadde recorded kuki. Nazze kulaba show oba yabadde recorded oba si recorded saagala kumanya.
Bubaleesa omuntu omukulu nti Bobi Wine show bagizudde abadde olinga amazi. Gwe bakugambye omuntu sasa anoonye enkyukakyuka n'enkulaakulana oba okulaba ku nsi ensuubizo ba Uganda esinga okuba ey'akabi yeetaaga okumanya gasi oyo. Baana bali wali abasinga okubeera abakabi balina talenti nga King Saha balemedde ku kituufu asiba Babi alina obudde obufumbira King Saha kikwewuunyisa. Babi atereka akavuzi mukubabuulira get it from me. Ewa Bobi Wine nze mukubira simu ku video ne mubuuza nti fada waagwa mbadana. Mbene Bobi Wine ku simu bensiba mpulira amaloboozi babeere ebweyanga mulo. King Saha kabakku abuti basat tebuva wa musajja oyo. Era Babi asiba butireka ekyennyanja kati bugula miti batireka ekyennyanja. Beera ngaba yanga mulo batalafia. Yanga mulo King Saha ani be basajja babeerako mu recorded oba recorded bonne gwe mfogera okumanya ebintu ebyo mu TV erese mbu simanyi Bobi Wine azibini basset mulinga nezinda bana z'abanyamu gwe twagera okumanya oba recorded basi recorded gwe abantu abadde bala bashoya Bobi Wine bagambi gwe tunamukola mu abanja ati nebeeri live oba recorded mulimu omuntu agamba twagala message eryo abantu omyaya akasanyiriza omwakalabye nnudogoma kategeza meno nuda ali informed nnyo bino ebintu Museveni agenda binoonyereza kandi gulinga bamaluko beksi babikola dde byakasanyirizo tabina bitegeera omusirusiro wakireeta tamanyi ntuukakyuka ajja kugamba nti ate omusajja ayamadde akasanyirizo mu mutwe eyo dogoma yavadda kuvadda bamaluko x bamako sigava abajamayiga bagirina. Era Bobi Wine nze mbagambye okujja ku Bobi Wine mugenda kubuuka ebintu bingi era zambuusi z'abayooka amabeere g'embwa kuba mwefula abatabutwa budde nate mu mutu wala serious. Ndia rise lwa miti sema miles lwa miti okulira emitwalo ebiri Bobi Wine talina senzayinza kukuba kisoyinza okumuyamba penye bwendi kisogera okuyamba gwe mwazo biti bodde kulimba oli ku TV kona oli woti webale nnyo oli rise kisoyinza okungera ku Bobi Wine mazi sema ite penge jali kana kuwa kaguzi gwe mazi Bobi Wine akuwese takuzachi si oli musiro nkugambye aziza aziyoni bomubuuza sawa zine kisingo kubeera big star achievement ya kugamba ina yima nkomiromo kwano nefoka big cheese manyi big hit ajja kugamba nakubiro naye bokyagulanye ku show ye kabucha kakuze concert niyani yakugamba nti omugagga bwafiirwa omwavu okola embaga uli eryo olugumya akagulu wefula omugezi mazi nebukaba amaziga ngoli mwavu omugagga bwakolera embaga gobera gasi munawo okoze concert muli awo nyeddemu abantu taddemu abaana bo mu video bucha oluyitagenda kukwata mukwasi mukuba nampi ate mbo otumira omukulembeze wange nti big up lokubala bakushulika abantu basatu abakulaba mu big up the olwende mu Bobi Wine nabi otumira Bobi Wine kushoyo bucha niwo mazo mutumira kulaba abantu basatu atenge ne mukazi wende simu gerira ivo ku show yumazi ngengo mujiji gudu muyiye gudu seri ewo mukulembezi mawone ko basatu no tumino mukulembezi wange ngoteke de mukazi we simu yonde rido gudi ini ne ya denzo mwenda muri yawo babika jo mwige yabadaji yabo yabadde penny alenga nange ndazewo buzija sikulaba muri mbwa ache sitaina budi nezira yewa yakawoma kaka na akawoma kenkugamba ako ewa peje nakulira muchalo wabangayo musajja yalinanga sente nkumu byekwaso yali wakabinkano ningalalabikako bayita wamunefiye naye gekinewunyiza ku sente ze yali alina byekwaso yali tapowa musite n'oluusi bafire bwe bakyala yabakwata ku mukono n'abaleetako mugeto era nze okuva mu buto nayagala nnyo bwenkulame nga byekwaso olumuze namusalako ebwebuuzisa nayo kikola tyalyenkakyo yangamba bwolikulobere nga nze sente zolifuna zireme kukuula muntu mulala oberanga mwesi
ebisimbwe bikyamu bigane bituufu by'obosomesanga abalala. I know the truth be a lonely road. Kulimirangako n'olwaniranga amazima buli lw'oyimirira ku mazima. Wulira statement eno wakijja kubeera ku Facebook mpaka. Eno ya statement y'ekasajja kimbeera ku Facebook mpaka. Era sijja kutiisibwa mpaka wendiso omukka guno eno statement gyekaakola. Oyimirira bw'omu, never expect nobody to defend you. Baagala nnyo kugenda mu ggulu naye tebaagala kufa. Baagala nnyo kugaga. Kati wano wakinzanya waya. Wiyo ojja kumusanga ku show era miti. Message ngayo ngazezanyamu waya. Wakinda irutinga ati Mosifia nebiyimba nga waya. Pino miti olina okubiyiga n'enkuyigiriza. Message nga zino tozidairutinga tambuza video. Mbitibwa peta tolina kyoyinza kunkola. Ate no sanza obuzibu nti neighborhood wana ekiro. Tukizibwa kubeera nga tuuga n'oba kunsanga ku makyamba degenda kugaaya. Kikuni kyo nkirabye wano ki video kyo kyonna kitegeereza n'obadde oli mu kizanya ne era nkirabye ne ngamba naye oba kunkwatiriza mu budde bwa misana kuba kinguddeko lweggulo mbadde ngenda kukugaaya nga akumaika ga yakasooli nkubuuza message ng'eno osobola okuzanyamu waya wulira ebadde kikyagala kujiyoga kiramezi kiringa naye tebaagala kutuyana. Baagala nnyo kugenda mu ggulu naye tebaagala kufa. Baagala nnyo enkyukakyuka naye tebaagala kusibalo. But if you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Stand for the truth, you better be ready to stand alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Stand for the truth, you stand alone. Sente twagala ebyo mukaka twagala naye tewali kisobola kugula gwanga. Bikyamu bikolebwa kulina kutubira naye okubyogera kubeera nga kumira mwoyo. Zekyenava nsalawo mbyeteeseze benjagala okukyusa kambyekyusize oba kugogola maloba lusika ndwezimbire byenjagala okusomesa abaana kambesomeseze. Zekinnume engoye tuzijjanga China nga tulima kati gwera miti mazi soko uli omusajja yakugambye ekimuluma nti engoye tuzijja China leka tulina egundi ewumba pamba kati gwe mazi uvana poti tolina sigiriye osumbira ku sigiri y'amanda obeera ndojja ku TV ng'owunya olusennyente mu matako wulira Batuzala never designer. Singa twali twazimba oil refiner. Tetwandibuna bindembera zaba foreigner. Wabuloli buli wakufula beka. Ajane mu makako nakukolera mateeka. Twagala nnyo kugenda mu mujja kutuuka ekiseera nga bwe yasabiriza Museveni bakukolera gundi ddi olina okwebaka ku mukazi wo ddi olina otwala abaana ku ssomero nkugambe ekyo kimulwa miti ne banno mwe bamazi abalowooza ti mulina kiyinza okukola ku gundi eno wuliriza gwe mazi akasajja nga kano kakyagulanyize natalaafiya zikali kansudde nkugambe ate era nkujukiza kuno ku internet nze fuse nze transformer bonna basika mu nze ne banyuunyuuta ne babeerako kyebeekwa nze transformer ya Facebook nziramu oyo yali atadde wansi oyo kasira kali kabi nnyo ebiseera ebyo nkajjukira I went through a crisis nga seetegeera nga mmanye nina amaanyi mangi naye nagenda nsereba mpola nga ne mu famire mwe nnyini wulira nga ne mu famire yange yennyini mulimu abaŋŋambye muganda wange twagala kukubuulira ze namala ebbanga mpereza abasajja abakyamu nga ne famire yange yali yanyiigira ddaga sikimanyi recently wano ngenda kusaalira nebeera nga mpagira Kyagulanyi jjajja wange nankubira essimu yali yankyawedde sikujubisa true story era jjajja wange salompasi yayimba sibangambe mala omusajja yayimba mbwe ebibiriiti olimba bwebwene simanya ekibiriiti kyebiriiti olimbala ngolo jjajja wange olali agenda kompa era nga oluyimba olwa luzanyirezana kale nze gwena mintu sobola kudda wano bwe ngenda ku makyere ngamba nti Bobi Wine ali okay naba Eddie Mutwe abasajja aba bali honesty kati gwe
bwe nkulaba nga Bobi Wine ba edi mutu we ba Danny Magic ba Joel Senyo yakoze embaga y'ekyasa yonna mwagirabye tukwata mpola eguli ya wesa tukwata mpola amotivate gabo tukwatira ddala kati mpola tukigusiza ddala tuwagala mu story mbate story chimba atayogerera omusomanyi omukulembeze mbate simuwenzi mwamusaze mu disco tukwata mpola eddako ya edi mutu we Nubia tugenda kuzikola nga zidda mu line mulage tuli babuvunanyiza negeza kugamba ekimula miti inze togeza no down nolowooza nti ngizo okuleka okwenda ka platform kaka kwa platform kala isinyoko kanyi olabwa abantu ekiseno nnyo ba 200 program enda abantu sei 200 nkolabo opika abantu kakensa wano kakensa yasiba ku promote obo mweza ndo simanyi ngolagana yamwe neka kensa gwenda basiba kubera nga akuyamba sigaba kubo simanyi boso kubera ngo facility kakensa nebo chimanyi kakensa yasiba nakoraga gasiya woyo obo sibo mwigayirira nakoraga gasiya wo amde nayenze ngobuli ada miti never ever disamanda dala ngo omusajja akutte creativity na amanyi sibo kubereza akabi nazi samu chindo kisibo kubere cha amanyi nge you should that was a millennium show don't come from nowhere utaliko kubera ngo bajjagala emmamba ku TV mbwalo echabuze Bobi Wine will never ask for your permission okukola ekintu tagenda kudda wa kugambe munande nakola Bobi Wine will never kino nkidamu wasaba dasend wagenda damba edi mute ku saluni nobera ngo oliawo bosana ebigoli mbakusala ekigoli edi mute sala kigoli no him is a professional baba no bera oba akusale musimanye ekigoli boy french cat zesimanye za chipatisange gwulira tewali budde babbi bwalina kino nkidamu era kiwulirize Bobi alina abantu ba edi mutu abana ba edi mutu ba desa bosibo siraba babiriwa Bobi Wine abana ba Senyonyi ba Danny Magic abana ba Nubiani abana ba aina family yisamu talina buddebu yamanya nchembanye zirina ngulembwe entufu nosanga abasajja abasiru Bobi Wine recorded the show ani akugambye nti bantu baga kumanya bandi recorded oba wadi live abantu bagala ukintu kiri obwa mukulembeze waabwe zirabode kushona enjiraba nenjimala kunga sita kumanya bali kode njagala kulaba mukulembeze omukulembe president wa Museveni gwasinga okutia ye message Bobi Wine yasegedda singa okuyisa nga Bobi Museveni agibulokinga no concert kankubuze concert singa okubere busabu Bobi Wine ajale mundu naye akubulira mu shows nti abazodde ba covid bajja ne babulanga kibonomo ndi government esibe bakuba amaje bakubisereza bakubi obubumbi buli mukungu government kasaziro mugaga nnyo nti covid Museveni agikozesa nga business okumanipulating ekibayita oba election commission agimanipulatinze nti abasajja abakulira ebyokulonda abakubira essimu ne bagenda eri Bobi basiba abagamba ngugambe ngina kutambala ekyagwanyi presenter yenna agezaako okuleeta amazzi nja kulengeza nziramu presenter aleta inamazi Bobi Wine does not need any TV station right now. The name itself Bobi Wine yafa muliji yoko ebera abunaka. Today kino kibabuli get it from me. Bebe kulu manyola ba kamilioni manyola bamuli bachali bange. Tewali muyimbi today asobola kudda omuyega iri omuntu akubolimba Kyagulanyi origi yagiva. Go kubolimba lwa Kyagulanyi. That is an honor. Your bonus. Abasajja abaduse wa Bobi Wine banale bali mu bakulu screenshotting basinga obasiba ku shows bazimu zira aba this one is watching tosobola kudduka mu gulu nodda mu giyena nze wendayingira mu gulu wano nja kufira nemba sina kya kulya nja kuddawo wono sivaawo abana bali mu gulu ne badduka ne bagenda mu giyena je bafiira ne basirika ne bafa walumbe n'abakuba engalo munniyo walumbe n'abakuba engalo munniyo n'abasokola Bobi ayine budde bw'okufumbira ba Hildamani ba Senyonyi ba Edi Mutu tasobola kufumbira Gulamiti muganda we yajagoba mu ya y'amasanyalazi musimanyo oza nenchi wakajiba nenchi gendo ye 44 jemuli amafulu nyoka amazi ono babuyita sentamu gende volleyball jemulira amafulu nyoka amazi munawo simayimbo wa verdict yebo share buzemu akugamba bwana ezo kujja nakwebuza akuteka osho
oyinza mwongerako kibwe mazi tulina abantu people power bakwata speed ne joero yakutaba kazi ababeera abalimo mulimu ebikazi ebibeera mu Uganda nga byo bijja speed yawo binachebe nga byo bibira mu mvubuko omulungi nga jo nga bibira omusaganda yabakutte speed n'abakuba ko omukazi mugenda tugamba kyenkeera